So ezo njala tuzogereko mu kaseera akatuufu nga kakoze eki, naye nga nze nga bwe nabagamba nti siminaako buzibu Bad Black. Kyenamugamba, kyenjagala akole, bw'alikola ekyo nga tugenda mu mateeka bulambulukufu, nga tukwata empapula okuzisayininga, kubanga bwe nali muluka saagenda ku nasa, okitegeera? Kati ate omusango tugukola ki? Tuguvaayo buvugayo. So yamanya embeera eriwo, ffe naye tumanye embeera eriwo. So it's up to her either okusigala nga alowooza nti abantu bakola ki, ebigambo by'abantu bigula amata. Nejjukira tebigula mata, kitegeera? Ebigambo byabo tebikola ki? Tebigula mata. Gwe omuntu gwolina gwazitowerera ekintu, gwolina okumanya ekintu kyolina. So ensonga zo ziri on hold, but still zitambula. Atwamulako nga yeetundaga mu musonyiwe, tiwakiri abadde. Saagira apology eyo, kuba bwe yali yeetonda, yeetonda ku lwa Shehi Nuhu Muzaata, Mungu amuwumuza. Nembuuza, Shehi yava emagombe n'amuloopa oba? Kitegedde? Kati engeri gyekiri nti teyali Sheikh yamuloopa, nga Akram ndi yamuloopa, sajja kwongerako kigambo na kimu. Tugamba nti akyali ku muyigo nga we watandikira? Nze siwumuzanko mukono. Amukwatira kirabo sente nga mmeka? 5 million. Wandise. 5 million tuyambako ku polisi. Sooka watuma ati omuntu gw'onoonya wamuyitaani, era afaanana atya? 5 million omuntu yenna alaba, kitegeera? 5 million tugenda waali ne poliisi nga tugiyambako, nga tugigamba nti, "Ah, wuuno," nga then abeere nemba n'emisango. Bad Black yavayo n'agamba 5 million omuzimu we yeyereeta. Tasobola kwereeta. Mulimu ebigambo by'abantu byebogera obwogezi. Nkubuulira mazima, manyi abantu batuwaga. Nze namugamba obulamu bwe yakuliramu, bwe nakuliramu, tulina nnyo njawulo mu bulamu bwe twakula. Ekyenjawulo nti ye mukyala, nze ndi Omusajja. mwami. Naye obulamu tukyusa bukyusi. Nabagamba abamumanyi bamumanyi, era bwe baba nga bamugamba, bamugamba oyo muzira kulepukapaka. Ah, ku misango gye yakugulako nga gwe Akram, ah, gyo bali bakusavinzeeko ku misango gyakugulako wali ku polisi y'e Kira? Sirina musango, talina musango, kuba nze tebampitanga ko, ate ye bamuyita. Ekitegeera, nze tebampitanga ko, teri yali ampiikiddeko. Seekweka, simu yange bagirina, ngibasomere, baba banoonya bankubire. Bino byagamba nti omutiisatiisa. Anti byonna biveeyo. Nti agamba alina recordings. No. Amukubira ku namba eze Uganda bbiri. No. No problem, no problem. Zonna jazijjayo, zonna nzijeyo. Biba byamaloboozi. Olowooza ebyenaku zino bikyali biri ebi ngaebyedda? Ah, ah. Biba bikwata abantu batalina buvunanyizibwa nabatalinamu ku ssente. Kankyogere bwentyo because, ah, omuntu alinamu ku ssente asobola okuprovinga innocence, kitegeeza? Kubanga atalina, tojja kusobola genda mu UCC kugyayo maloboozi gamba nti asaalinze. Naye nze ŋŋenda nga nfulumya gundi yange, print out, nga tulaba ebigambo byagamba nti nze nabyogera, kitegeera? Waka kibuusinga Bad Black, bakugamba mwakula mulamu bwemumu, oli musajja oli mukyala, ki obubaka obumusindikira gye mwakola ekintu gye mwakulira mu mbeera yemu? Nze kyenyinza omugamba kiri nti ekisinga obukulu kiri nti buli omanya nti wakoze ensobi, oyigira mu nsobi ezo wakoze, naye nga tonagiyigirako ogitereezeza oti, kitegeera? Tokkiriza nsobi gyokoze to break you, kubanga obulamu busigala bumuvunaana. So last one night tugenze ku ya birthday, tuve ku ya Bad Black, kubanga olunaku lwange mwagala dwono. Era awo wennyini nyini we mbadde nzijja ne ŋŋamba eri tuveeyo, kuba ziri ensonga mpanvu. Ah, ku birthday still atulabyeko mwannyina wa, ah, famire y'omukyala. Ah, azze n'akuwa ekimuli. Bangi baali babisala nga bagamba gwe ne famire y'omukyala temukwataganirako ddala. Kirekawa abantu abo? Abantu anti basala ebigambo ebyo kuba tebabeera mu famire, babeerawo waka, kitegeera? Kati nze nebagamba abantu bangi nnyo balowooza nti balaba Akramu ne bagamba, "Ye Akramu ono muvubuka." Abantu bairawo abo obuzibu basinga okuba nabo, balaba nga ndi muvubuka. Hajati kwegamba balaba nga oba nali nja muyisa oba ntya, but I think I've surprised all of them. Balaba we growing every day in love. So ndowooza alhamdulillah, mwongere okunsabira. Mwongere okutusabira tube nga omukono gwaffe gweyongerawo. Kati nze bino nali sibimanyi bino. Happy birthday, happy. Okiraba, nali sibimanyi. Abo yaye wasanga bangi. Sifunangako yali ampadde ku bino. Kati nze mbadde muwe ebimuli. Okiraba? Nze mbadde muwe ebimuli. Bannaye nga kkuulu yennyini. Naye bati bw'osindikira kkuulu eyo gy'ali. Wandiisa ki? Ko kamu. Karema. Si Rema. Soko duma kayimba. Nze abuuza kkuulu wandiisa ki? Wanywesa ki? Okitegeera? Ebyo bye mubuuza mukyala. Ku birthday buli muntu aba ne wish ye. Gwe wish yo olunaku olwaleero yeeriwa? Nsaba Allah jalla wa ala n'omwaka ogujja insha Allah era nguyingire ne kkuulu. Kasita nguyingira nga ndi mulamu era nga nguyingire ne kkuulu, ebisigadde saagala kumanya. Katambya kafiri basitani nti omukwano akuyitiriza atendezeemukko nsobole okutendewalirwamukko nange kugamba nzireyo kwange manye emirimu bwobanga wooli naye obanga toliwo bitambula kyekimu. So yes, alhamdulillah, nkola naye siyingiza kyekimu nga nga siri ku ground. Ekitegeera, kuba South Africa waffe gwabeerayo. Surprise eno owulidde otya nga mukyala si yagiweereza? Nze mukyala wange naba batakoze kino kisigala kyekimu. Kino akikoze with heart, akikoze with love, akikoze with passion. Kati ekirala mba njagala ki tekikoleka, kino kikoleka. Naye nga akuwadde blank check osanyiyeko sente zonna z'oyagala, owulidde otya? Kuba invitation yasooka siba tiba byaliyo ebyo. Mbale sibirabangako mu mukwano gwange. Sobola nabagamba nze fuula ono namba 1, namba 2, namba 3 era namba 4, kubanga akoze ebintu ebyenjawulo, akola ebintu nange byessuubi. Okitegeera? So kati bino mbimanyidde olwo kuba nkimanya anjagala. Ate muntu bw'oba oyagala omuntu muba mutambula bulungi, naddala omukwano ogulimu akasente. Wandizaawo nyaawo. Omukwano ogulimu akasente guluma. Ogamba teyalwawo okujja mu bulamu bwo? Tewali muntu alwawo okujja mu bulamu bwange. Kyolina okumanya nti hakiyo Mungu gyaba yakutegekera ogifuna mu budde obutuufu waba olina okugifuniramu. So kati it was the right time for her to come in my life. Mungu ajjawo kino, yajjawo taata wange nandetera kuula, alhamdulillah, ate namutwalira shehi Ahmad, ate namuleetera ki, naleeta obulamu bwe. So ajjawo agaba kasabu kano kiyinza okwogera. Ensimbi ng'osayininzeeko ntono oba nnyingi? Sayinizeeko zino eno. Mmeka? Osayinizeeko mmeka ki? Mwerabire. Sira. Sayinizeeko ezo munnange. Kati sooka otubuulire, tudigidirawo kiro kya leero, leero ddi? Mbadde saagala ku outclosinga location, naye nga ngenda Serena Chip. Ekirungi kiri nti si buli omu ajja kusobola okuyingira, so I'm going with my friends. Ah, bwengenda okubeera nabo nabadde manyi leero lwakusatu nakola programu yange nga njagala genda mu Comedy Store, nali mugamba mukyala tugende ku Comedy Store. Kati so nakubidde mu house, nakubidde mu hangi nangamba siyaleero ya gyewaleta Platinum. So ate nga nabadde njagala genda Comedy Store cause njagala nnyo abaana abo Naye era nekusinga tulinayo ku Idi. Idi, Idi ku Comedy Store gyendi wagenda leetaano. Abo baffe bo babeerawo babulijjo. Naani omulala? Naye abalala era bacomedian ab'enjawulo. Noono omuvubuka yaani omulala ono babeera ku Comedy Store, asanyusa nnyo oba Kaleera. Kaleera musajja wange nnyo. Yaki? Ah, MC Mariachi amaanyi nnyo, naye asanyusa nnyo. Big up MC Mariachi, abadde wamaanyi. Era nabadde mmanyi wooli leero nga ssebo nzija nkwetegeke, naye bw'onaaba lwakusatu nja kubaayo ku lwakusatu. Love yokuba nga obulamu buli mu mataala esawuninga etya? Ah, obulamu obw'omataala si bwangu kubanga okusoomoozebwa kuba kungi, so olina okuba nga oli real so much, naye bw'okikola nga si gwe, si kyoli, bana ekimenya nnyo, oyinza okugamba kimenya. Kubanga abantu baba baagala balabe buli ssaawa kye bakusuubiramu. So obanga si kyoli, oba olina okumanya nti ebijjirira oba obimanyi. Nti oluddewo nnyo e Kampala, tosanga nga bizinesi yagwe South Africa? Tesobola kuba, kubanga nze kenyini nze bizinesi. Ate nga bizinesi eri Kampala, ate nga eri Bizinesi, emirimu gyavaayo eyo. Emirimu abantu bakolera online kati, kiraba. So emirimu gyonna mugijje gye mugikolera, mugikyuse online. Okitegedde? Kati mwe muli wano, TV oze nayo yonna? Nkoninga n'enzirayo. TV muze nazo? Tulikolera ne tuddayo. Kitegeera kyengeza kukunyira, so byakyuse. Naye okibadde nga tulikodinganga ebiseera ebisinga. Naye era ndikodinganga edda, si yakakati. Naye ate wali enjawulo. Yakakati kati sawa zino olina live, eri tebyakolangawo, kiraba. So bulamu bukyuse, ebintu bikyuse. So mbeera Uganda ne still nsigala nkola. Naye abagamba nti South Africa babayo omusingi.